Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala baliyita batya, liyamba kiliwonya ki. Olunaku olwaleero nze n'ensonga eyo ey'okumanya eddagala mbaleetedde lwe bayita olukoni. Olukoni bwetyo bwe lufaanana, simanyi oba obadde olumanyi. Lukoni bwetyo bwe lufaanana oba olukoni. Olukoni olwo ebiseera ebisinga ojja ddusanga nnyo mu kyalo oba okuliraana mu kibuga, naye mabbali w'ekibuga. Oba olukoni olwo lw'olaba, ekisooka abantu balukozesa nnyo nnyo luzimbisa ebiralo by'ente. Oli wamala okuzimba ekiralo ky'ente bulungi nnyo, kati mu miti egyo gy'akozesezza emiti agenda alusimbamu, agenda alwetoolooza ekiralo, kuba lwo lumera ate ne lukwata bulungi nnyo. Ekintu ekirala, abasinga balukozesa okukuuma ebibanja byabwe, kuba lulungi nnyo, terumala gafa. Singa obeera olusimbye, balusimba oli waakoma oba n'akola layini n'amanya nti nze nkoma wano, kati n'alusimba ng'alwetoolooza ekibanja kye, luba lujja kumera bulungi nnyo era ekibanja ekyo kiba kijja kubeerawo bulungi nnyo. Okitegeera bulungi, kuba dde olukwata terutera kufa. Bye bimu ebyo Katonda bye yatonda, ky'osimba mu museera gw'omusana, omusana ne gwaka ne kitafa, ne kisigala nga kiramu ate ne kikwata bulungi nnyo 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 nnyo. Olukoni nalwo luli mu bintu ebyo ebiwangala ebitamala gafa mbeera ya musana. Olukoni nno lungi nnyo ku nsonga eyo ng'obadde oyagala okupima n'omanya nti nze nkoma wano mu kibanja, olusimba bw'otyo luba lujja kukola bulungi nnyo ku nsonga eyo. Ekintu ekirala, mwe abakola eddagala nga mulikolamu mu bintu bino ebyaffe ebya bulijjo, eddagala ly'ogenda okufuuyira ku nnyaanya, ku bintuntu ebyokulya, ng'oyagala bikola eddagala eryo, ng'oyagala kulikola mu bintu ebya bulijjo, olukoni olwo lulungi nnyo ddukolamu mu ebyo ebintu by'obeera ofunye by'ogenda okukolamu eddagala. N'olukoni olwo nalwo osaanidde oluteekemu, kuba lulungi nnyo mu kutta obuwuka obwo obubeera ku nnyaanya, obubeera ku bintuntu ebyenjawulo bye tusimba. Olukoni nalwo lulungi nnyo, eddagala ly'oba ogenda okukola nalwo nkusaba oluteekemu. Ekintu ekirala, luggyako ensundo ku mubiri. Mwe ababa n'ensundo, singa obeera olina ensundo, funa olukoni olwo olumenyemu nga bw'obadde olaba, otonnyeze ewali ensundo eyo, otonyezeewo amasanda nga bw'olaba bw'otyo, okole bw'otyo obeere ng'otonnyezaawo. Okiraba, otonnyeza wennyini nnyini ewali ensundo wennyini, bw'oteeka bw'otyo, okola bw'otyo n'otonnyezaawo amasanda ago ne gakalira ku nsundo eyo. Olina okukikola ku makya, mu ttuntu n'ekawungeezi bw'otyo, n'enkeera n'enkeera ensundo eyo ebeera ejja kukutukako bulungi nnyo, ebeera ejja kuvaawo bulungi, kubanga amasanda g'olukoni malungi nnyo mu kuggyako ensundo ku mubiri, naddala eyo ebeera ensundo emu emu emu, oba ofuna obeera obutintini, ofuna lukoni olwo n'oddira amasanda ago n'ogatonnyeza ewali ensundo, ensundo ebeera ejja kuvaako bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Tutunuulidde olukoni, tutunuulidde lukoni olunaku olwaleero. Baagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.